bawambye ebintu by'abaganda baffe ne babiwama ne babisuulebwe. Polisi ya CPS mu Kampala ng'ekulembeddwa mu muduumizi wayo Henry Kintu wadde bawannyondebwa kkooti obukuumi ne bagenda okumpi n'akatale ke wa Kiseke ne babeerako omutuuze Kalo Kiberusi Muwemba gwe bafubutudde mu nnyumba ekireesebwa akajagalalo. Bawannyonde abazze n'ebbaluwa ya kkooti ng'ebawa obuyinza okujja omutuuze ono mu nnyumba bakasusa ebintu bye wabweru nga bakira pulida wa Katompa Gisande abasaba beefuge nga buteerere. Oda ebagamba nti status quo ebeerementende ekitegeeza nti ekifo kisigalenga bwe kiri. Mwami Kiberu bw'aba yali mu kifo kisigalenga bwe kiri. Bo kye bakozesezza oda ebagamba okumaintaininga status quo, bagikozesezza oda ne bajjamu abantu bakikosa nga as an eviction order. Abamu ku b'enganda za Kato balumiriza poliisi okubayisa obubi ombali n'okubakuba mu muko okubalagala. Baleeta kkooti oda mu kkooti oda ne luli era baali wano era ne mukama waabwe tabamanyi. Ate kkooti oda tebagamba koko evictinga n'ebifaananyi poliisi yali muntu akkirizibwa bonna babalimbalimba batukubye ttiyaggaasi bajjala ogwasooka ne baleeta kayayakawaebibandika ne bagamba bifu era badduka ne bagenda. Mwako ogutali gwa mabega ekyapa ky'ekyabiri mwenda ekyange kya nsanvu mweki mwebiri kati kkooti kye mugamba ekyapa tekisoboka kugamba nti omusajja alina ekyapa ky'ensanvu mwebiri ate kkooti ekyabiri mwenda tekibaayo. Adumira polisi ya CPS Henry Kintu asoose kutegeeza nga bafunye ekiwandiiko okuva mu kkooti enkulu nga kibalagira okuba bawannyonde bano obukuumi nga bakola omulimu gwabwe. Omulimu gwaffe nga polisi bulijjo mugumanyi nti tubeera gwa witnessing nga the execution of the court order tuzira okulaba nti ekolebwa mu mirembe ng'era abakozi ba gavumenti abaweereddwa tebatusibwako ki tebatusibwako bulabe. Kyokka ate ku ssaawa 10 ez'olweggulo DPC Kintu y'omu alika ekiwandiiko ky'aleese okuva mu kkooti enkulu ky'asomye nga kiragira ebintu bya Kato bizibe mu nnyumba ekintu ekitabudde babaddewo. Bagamba nti ffe nga poliisi tulina okugoberera maki mateeka. Ekiragiro kya kkooti bwe kijja nze bweguba muki omulimu gwange nazze ne ntuukiriza ekiragiro kya kkooti kye nazze nakyo ku makya kiikino abakulu bano bonna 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 baakirabye netugenda ne mu office ezikola ki ezikikwatibwako tuzzeemu ne tufuna ekiragiro kya kkooti ekiki ekirala kyekino ekipya ekitegeeza nina okukomawo nenkikola ki nenkiteeka mu nkola. Enkola yakoleddwawo ku makya situjja kunenyani egikoze naye tugamba nti yabadde mukulu maki makya. Olwaleero omuyindi bw'ajja n'ekyapo n'agenda abuzaabuza kkooti ekkooti n'egamba nti kuba muyindi ye bwe yagenda mu kkooti yagamba nti ali mu nnyumba. Ekkooti y'ensonga lwaki ewandiikira poliisi ekigamba nti mugende muleke embeera eriwo ebeerenga bw'eri bali bajje enjuyi zombi ezeemulukunya zijje mu kkooti tulondewo ani y'ani. Ekiwandiiko agenza okukireeta ng'ebintu bya kati enkuba etonnye mu ssaawa za mulaga ekyemisana emaze okubiggwerako oluvannyuma Kato aweeredde obuyinza okuzza ebintu mu nnyumba ebadde emenyeddwa enzigi era nga poliisi ebadde eyongeddwako okukuuma obutebenkevu. Abavubuka bamuyambyeko bakoze effujjo nga baagala amala okubasasula ensimbi ze bakoledde. Julius Kafuluma ne William Buyondo be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV 1.